Ssaabasumba w'e Masaka Sebastian Jumba akawangamudde n'ategeeza bannayuganda nti bannange mmwe ensi yaffe yagwibwako ekizikiza era kigwanidde okwerwanalwanako tuve mu kizikiza ekyo ekyagwira eggwanga lyattu nga tukola ebyo ebigwanidde okukolebwa mu bwakatonda twegobeko ekizikiza. Agamba mu mwenna abaagala enkyukakyuka mu bulamu, abaagala enkyukakyuka bannankyukakyuka mwenna gye muli okulaba ku Uganda empya, okulaba ku nsi empya, ensi ensuubize, muyina okuba nga mussa kimu era muyina okunywerera ddala ne mulaba nti nno tutaasa ensi eno okuva mu kibi ekisikire ekyalumba Uganda yattu. Kansooke mbawe ate ebigambo bya mutiibwa Sebastian Jumba abibagambe. N'ebigambo Falasawakiyanga byatandise nabyo ffenna abali ku mukolo guno bitukwata nti ffenna twayungibwa mu mulimu gwa Kristo ogw'obutume. Bwe twabatizibwa omusaasira n'agamba nti oyungiddwa ku Kristo ng'amaze okusiga Kristo mu gyenyi. Omusaasira nti omulanzi oba era si oba era aba byonna bisatu. Oyawuliddwa Kristo bwe musiba okwawula ekleziya. Era abakristo abakazi mukufuna emirundi ebiri gyokka obulamu bwabwe bwonna. Okufuna mu batiisimu ate olunaku lw'okakasibwa mu ddiini olwa konfirmasiyo n'okufuna obusemba. Abakristo abasajja abasinga obungi era namwe mukufuna emirundi ebiri gyokka ennaku zonna ez'obulamu bwabwe. Katonda baayise mu busaasiriro nabo ne bayitaba nti nzuuno nzize bo ne bakufuna omulundi ogwokusatu. Katonda bw'abayagala n'amwongerayo eddaala eyo ekusatu busaaserdoti n'akufuna omulundi ogwokuna ne biggwa wewongerako. Oyawuliddwa omusaaserdoti nebakusiga mu kirabo. Kubatiisi ne konfirmasiyo bakusiga mu kyeyi n'akabonero k'omusaala. Bwetuso okutama bukutami ne bakumaala bukaazi mu mutwe oba tolina mbiri kiwalaga. Ekugamba nti kuba konfirmasiyo bafuuka abakristo gguluggulu abanywevu abayungiddwa ku Kristo, omulanzi, omusaaserdoti era kabaka. Omuntu yenna asigiddwa omuzigo gwa Kristo yalibadde taddamu kutagalatagala. Bw'otagala nga bakusiga mu abatiisimu bokka osaasibwa kubanga basinga tubatisibwa tugulato. Naye oba omaze okwetegereza n'osiigibwa ogwokubiri walibadde okati wano weeteeredde. Kristo nkulagaanya yakunywererako ate nduukiriza n'emirimu giri ogw'obulanzi, ogw'obusaaserdoti ate n'ogw'obukulembeze. Luti oluusi temulerabera buli basaaserdoti singa temuli temwandisobodde kwetaba mu kitambiro kubanga mbakoowoola Kristo baganda bange mugire twegayire Katonda batyongezaawo asinga ekitambiro kino nze nammwe etukola ki era olw'obusaaserdoti osobola okusaba essaala Omukama n'akuwulira. Kyokka si kwe kugamba nti ate okufaanana kano enjawulo weeri ate nga yaddala eri mu kifo
ekikula ky'obusaaziriro nti bwennyini si yakuteebereza si yakuyigiriza ekirungi ku bakristu si yakulinendola bw'owulira mu kereziya okiraba bulwadde just understand omanya nti obusaaziriro nti wa mutwe nze ndi busaaziriro nti waki common kristu nakati mu busaaziriro obwo mu bulanzi obwo mu bukulembeze obwo buli mukristu wenyigiriramu era nababo abagenda okutongozebwa tibagenda kwongerwamu saamalamentu ddala bagenda kweyamba kweyambi ebitone ebyo ebya obufemasi essaala eno mukuŋŋaanyi yakuteekanga nti oyagala ekereziyawo ekereziya obulamuzi amawanga gonna gabagalokokera gamanye ekitiibwa kyo naye nga kigagiya kipya nga gatambulira mu mulimu gwa kristu ogw'okulokola gwe yakola gwo gwennyini bwe guba gweyongera bugende mu maaso okutuusa ensi okuggwaawo essaala yaffe ebadde y'amaanyi ebigambo nsinya mpuuga bye yalonda by'amaanyi kapamula enjuma yaffe kapamula ebyafenna sinagenda kuba bule bokka fenna abalina obutume obwagati tukapamule tumalemu empewo tumalemu okutya obule waabuuza nti abange bano baali bafunya mwabe mutuuti obule waagamba nti simuwolyangako woyogerako kubanga bwamufunako okamula emitima gy'abantu bo bategeera omulimu ogw'okukola era ogw'okulokola buli kitonde Mama Francis atekamira akagiyeyo ennyo buli nnyo byetuleka okuyamba abantu bannaffe bokka naye buli kiro buli kitundu kubanga tulina obuvunaanyizibwa okukuuma obutonde bw'ensi stewardship of the earth. Ate akalala olujja okubeeraawo tutootera nga tutwaliza alikolako enkya naalaba nkyalinawo akaseera bumukuse muliro esaala egani katikati giyalambe enaawe zandikirewo mbajjawo okukwataganye nga tukoze ekyo abantu bo bonna bafuuke maka gamu abasomesa naffe ffenna abakristu kusala tubadde mu kuzimba amaka amakristu nga tusimbe mu kati mu katani tannaffe abakudde mankiyarisisi mu kabondo katani omukuti yagenda n'atategeera ate amaka kyeki oba bakuzimbidde omulamwa kibakugirayo byonna babakutegedde omulimu genda obuuze eyakutaddewo amaka okugazimba mwetumwakola omugenzi okupasitomale nakugamba nti walabalunange maka gano mukyasomesa n'obuuza tugezaako okuba essambe mu makya okka ya enkya neggulu ekisimbe buki ibannange mu maka gano mulimu okuzaala abaala abaana batawaanya nnyo bajja kumviriza omulimu gwange agusimako amakristu n'omujuliza ndimwalagaana okwongera mu maaso oluserwaba ekereziya yeyongera okukolaki okwala kiyina abaana bamwinawo gabatise abali mulaba yeesalirawo okugenda mu nasale nga nomulija kwesalira amaka amakristu begoberawo okuzima gabeeramu
obusaakalane okuzaala okugondola abaana giye bannange wano abaana bagenda ku sukuulu mubaliisa ki okulya okulya emmere kikyamala tetanayonayokusimbe mu nsawo mukola mulimu ki obuyinza ensi musa ekyo nga giwedde omukoma wano wekka bannamugambuliranga mubamanyi muli mu katabi eggulu mubadde banobyalabbi mubadde ngenda kyansi lwabuddiwakusa eggulwakusa nga nagambye dda tukirina kuyita buteeka mumaduuka abamyeru awalwakagga kutta abamanyi balina okutta oyinza obutasobola naye bagenda okutuukawo nga abakatale ako abayita basente fausta kubanga saabakristu ye fausta naye tiyabeera mwaka lwatize tatandisa omutuli gwandolereza abeere walinyalya nsala amaanyi gakomuuze negakulugukira akatabi konna ntuukiremu gandolereza akatabi kakamuze enjingiriro tibatusazeeko netuyitira abeere ebitawo polisi nayogeraga eringi ebangi sitwatusa akatabi bakaga nti omukomaanasaabamukawa obwali n'abavubuka ababaalishe kapoolapola bazisaddemu ebitoogo batemawo ne makansi tuyo okusala akago oyingire mu baalisha tebalabanga famire ziba zibaziye it's not in turning south going tumaze okwezimba wano omwamaka tutunuulira bakagannaffe abamuliraana abakristu n'abatali bakristu tetunabagongera kukulira emwanyi sijagamba nti abakristu bokka okulunda ente zibamu ensimbi tufune ensimbi maka sijagamba abakristu bokka obusaaserdoti obwabatiise obulanzi obwabatiise obukulembeze obwabatiise nga obutambula mubirabika bonna bafuuka amaka gamu olwo mubeemu eggwanga limu eryeyongera okulamaga fenna awo wetuli kyokka abanda baffe bano ne balinaku abatukuŋŋaanyiza baleeseewo ery'enjawulo fenna ebitone tubirina obuvunaanyizibwa eryamulungu fenna tubifuna obuvunaanyizibwa fenna tubulina olwabatiisi kyokka wabawo okugamba nti banfuuke eryewaddeyo mu ngeri y'enjawulo kitukoze bulungi okusanga abakutte ettawaazi abagole kubanga essomo odyo essomo erisooka libadde kweki erijjidwa mu Isaaya omulanzi omutwe gw'empala ekizikiza kiribikka ku nsi ate ekizikiza bwe kibikka ekikijjawo tawaazi nga bwe tutukola ku pasika fayala n'atandika ng'asomera mu katooki so amasanyalaze bwegali ekifaananyi kiveeyo ennaala ya pasika lwaki yereeta obulamu okutondebwa kw'ensi kutandikira ku kyanganga yayite abasomesa mwalkwatakulatiisimu akati ebikwatakuga nedala zabatiisimu abitubikutte kabisiisi omulimu okukatala ebibasindikako ettaala eyongera bwe yeezaala okusuka oyakayakane ng'enjuba kubanga amawanga ganaakwekwatangaku nga mukwe mwegalabira ekisa ky'omukama era galayonanga ery'ekitangaala kyo
ne bakabaka b'ensi balisikirizibwa olw'okwakayaganaako ngende butangaze ensi namulagana ejjudde obutabanguko teteekangako jebeera mutabanguko era mutabanguko ogwo nemuva abatuukirivu n'abanyumizi era nekasooka gaayo ekizikiza kyali kimutugidde ensi ng'erimu baita kawosi keyosi bakunyo likulumuta owulira akamuliwoosenga ekyama alaba ekyama ekyaba nekwasigala omu ebikyama bikolaki kitegeerekeka abantu bebafuna ekiwomereze mu kibi ekibi omuntu atuuka ekiseera n'alani twekoleko twetegereze abavuka bagamba twesooli nesitulasezinoolo awo nno mwene okukwata etawazi balisikirizibwa ekereziya mu mbala yaayo ebeera butulivu. The church is national in its very nature. Ekereziya olwabeera abeera muki kubanga batusomere batuzaalibwa kyetangirako okuuse oyongera mu kristo kukibiri kutambuliramu ddala omusaaserdoti omulanzi era kabaka olina kuye abakulateni abayonga ebirime bw'ayonga omulimu wakukanimu akanimu ate kagalagako okuleeta amatala ag'obuggwa amateeka bagalaga akasale galina okunywa obucungwa byonna ebyavamu ebibala bibeere byaki bya mutu naffe wezindibwa obukristu birina okutuuna tulye ebivaamu bibeere bya kristu ensi ewulirwe akawoowo ka kristu lutalo ekyala gyemutte ebayigirizenga mu kiseera ate naffe ffenna balibituteekaaleero era tusinga ebitugirizenga baba aliko waliwo akagero ke bamwogeramu lukiiko olwamubona oyinza kompule olukiiko naye nga lulimu ekisolo babeera babasigidde abaana basiira kati bagamba omuyongo tukabogera ebintu bingi bingi oluvanyuma abasomesa balinaomunja banatishopo ati olitomulabye ye mutabani wange nimulimunga tamwogera era abatubaako naye balina obamwogerako nga nonofuukaki omuntu obutuufu obulala tiko obutuufu nolulimi lwagatisatobikii stories tubagala bakatuufu jamu ekyokuyiga tekaleeta oba nakali story kubakwatolwali naye abasomesa waliwo abajja okubeeyimbako kristo tebunambi bunale okusimu alina wabadde asindipa kusoma waba wamusente tuzeetaaga kusoma eno waliwo bagasikabanene bagambe alinamu abo basande babeera bajemu naye nabalala bakweyagiriramu bewawadde nga tebalina olwebintu okuusa tubasindiikiriza n'abamugambi katonda amaleki omuzibu akyusizaako nakati babaye bagamba nti yakola okwebuulira nakigenda okukolapa
akubiriza abakristo okuwebaamu batambule kubanga ogatufana wokubiri ekyakatiriza ekereziya mungalaye mutume muyigiriza ekitangaala kye kirina okwaka mu mawanga bamemba naddala ekereziya omulamazi ngaawolerezebwa ekereziya ali muggulu abatumire balina okusenseza omutima gw'eggwanjiri mu buli katemero kansi gye bali ebabamuba mu kyabwe kawungeezi bamuteresa ebiyamba ekyalo mutuula kristu mazima agunda ensonga osejawe kawungeezi era kamenera woota akavulula nebabamuba kutegeeri yagamba okubirana njera omutima gw'eggwanjiri gulenga kukolaki mu busense yali asaba okolese abijjukiza ate mwe abesowodeyo abajjukiza mu ngeri enjawulo muyitiddwa nebannaddiini n'abasaasaaabasomesa muyitiddwa olwokuwayagaza muyinde olulimi olukulu erubadde nakumanya muyitiddwa katonda yamanyi lwaki alowozemu lwaki yabasonzeemu olumu okuyitibwa kwawuka okwetumbula obuyitibwa kwawuka okwetumbula ebigambo by'oluzungu lulyangu nange kendangizaako ekiyo kirowooza mu luzungu obwokuba abangereza babukola vocation is different from ambition. Ebyennyuma byange tibifaanana kuyitibwa singa ebyennyuma byange bibyuka kuyitibwa ate awo okuyitibwa kusabuwala kugejja naye ate ebigendera byange si ebirina okukulembera obuyitibwa ng'ekigambo nakino ki vocation vokaali wabaawo ayita abeera bweru wange sikubeera bweru kyokka abeera w'amaanyi n'okunsinga bakatufala nserikalaalatirika tali kulembera wamwesiga yatolokana nti somesa nakugenda mu maaso ate nakabiri omaawo nakukkiriza katonda ayoleredde mwani era nga bwebaza nakimugambira ebyo bitundu batasenkaayo wano yakusingamu obuntu yanguka omumaaso obulamu obuntu yakomera seminaari y'ekatiko mulamu nebwobaaudde yagaddaala yanguka omumaaso senkaayo mujja mulaba nti mungi awunya ettaka simumbi nnyo kakati oyo olukiiko lwonna olwabakristo mu uganda lwamwesiga kigenda okulembera ttiimu y'abakulembeze ekatiko njaaaaaliya kakati nze singa abadde mu seminaari yo mu budde bwe tayinza kumpita nemugamba nti nze mpala okusinga obungi tayina kwakwanga eddoboozi
singa nze liba mwani ye ate abaana abamwali bwabalaze abavubuka alaga nti oya Katonda ajja kuyita mu ngeri endala akomewo ali bwakomawo najja ewaboka Isirairi olw'omusiri wabikajja bikajja n'atamatya sebo nzizeewo bajja wabika abantu sewasengalaaa Anataka kuwasikiliza na hata zakata hiyo opportunity. Kitendo cha mwisho. Kitu kama hivi na kuna watu kwa mfano. Nataka hiyo opportunity katika siku hii na kukiza tunaona hapo demo. Mungu bana apita. Maneno kusigo opportunity nzuri. Na kwa Mwijua kulendeka oyinamunoya andika agamba eki omutuukirivu abeera awo okutwala essomero eryokubiri abasimaiko n'ebiri enjawulo ate togenda bamusaasirira oti obawo olungi lwenyiga kubanga bati tuli mu kwebuulirira Maksud saya berbuza, lagi nawireza, lagi apa kaya, bilang, mungkin usaha. Kalau nak itu ni, usaha aku boleh jambo, usaha boleh derano, yang itu dibuat. Itu ni jo, kalau bukan lagi, siapa yang dibuat siapa pemula wekelezi omubiri gwa Kristo olina su omulala kutu omulala lulimi alangirira naye omutwe Kristo yennyini era buli mwoyo gwawadde ekitone mwoyo gw'omwanga b'ebitone n'enjawulo akikuwa kuzimba mubiri gwa Kristo sikukola busozi bw'omulala watu menabaka ukubaonya musanga wa nzibakala okuwa okusabira amazzi gano kumala tokatola okusaasirira tulina obuyinza obw'okusamaliza nkuwadde omuzikumalako mukasawo naawe otegeko muno osanga omulwadde ng'omaala tibalina bizibu ekumi byonna byakuzimba atuyita yatuma ate bwe bajja muteekamu yeetaaga evanjiri ekuyiriza omulimu gwe tukola sikakwerawo tulina emitala gyetugenda byonna gyetusimbye tuli batambuze tuli balamazi nga tudde wakitaffe naso buli omu Katonda amuwadde taleeta nga asinziira ku busobozi bwe addekako bulyo mu vanjiri ye buli omu asinziira ku ki busobozi bwe twegamba toyinza kugamba nti bwe bituuka mu maaso ga Katonda jamuga nti nze biwamba waliwo omusajja yali yeebuuza bamutaddeevandraso yakugamba nti wadde ebikkulya kimala mbokaabuuza Katonda kati nkusanzeeyo tekiwadde ebikkulya kimala ng'ate essomero lyali ligambe nti buli mugezi yenna olutuulira ebitundu ategeera nti emabega waabyo waliyo kalimagezi eyabitereeza nebwogenda mu kibira tukakola wabati ebyuka bitulibulya ebibira byonna twabisaawasaaba byobyeka byabeeramakuli mubiri mubi abati wetutema bigambi batulumbe ensukuza omumwanyi gulimutola kukazi tuyinza kwengala ekibira kitusaanyizaawo okuyingiza obuuma buno bwonna okuyamba omufuna obulina obwetaaga eyatereeza ebyo tuyinza kumubuuza nti walina ebikkulya nakogerera singa batutambaliire singa nabudde edda
namwabamusinga musumagira oba nekisinga ebituwandizuukusi nakisigaddewo muwikirayo mutyo naye Katonda atusaasire n'abaolera kati ebiseera kandi buli omu amadde ekituuka mu maaso g'Auganda esaafuna wafuna 5 wafuna 2 mulala n'afuna ejja talenta mu Bagereki zaabanga mu siriva oba koloni. Talenta eya koloni mu budde buno yali kuddemu ng'emitwalo gya $4 za Uganda zomeka naye ekikumwasa okukkanya talenta ate oli bamuwa 5 mu budde bwa Yesu ekyalibadde ekyamagezi wakati wali bbanga ono waligamba ekisiika yali akozekyamagezi oteeka sente muntu osobola okukola eki okuzikubamu ate mulaba abantu bali ku social media batabangulirirwamu amananira okumanirira banka impamvu nsonga zireke ate omuli ebyomugezi sente zirekawo zirekamuba namabaire obugobusibwamu endozi tuyinza kuba okumogerero y'amakalondolanitanaga kapositamugeyegesal packages oba olinga waliwo zirekamu nebogende wali munjala ekambiyasasokwapawo kakati omusajja ono singa byagenda byakubyaba mubudde bweri akozekyamagezi yabyewonyera genda munzikiza ete mugenda okukanisa kigenda munzikiza eri okubonaabona n'okuluma obuki ate n'alaba ono eyafaayo to the promptings of the Holy Spirit alomukugibwa yamufeera nkasaamu amaanyi n'aningira n'agandi gwe nababaddeera kumuggoba kabonge okukugibwa yayonge anti alabanga onowulira naye agenye omukama byawola yamugero tufungubire omukama yatuyunga omulimu gw'obutume ekereziya mwetuli muyingiza wabbanje mwabesoodde byabayise mubeere beetowaze muje byasonga byabagamba musaala kwegayirira kwewulirira mukusoma ekitabo ekitukuvu nga tetusobola kusomesebana naawe katukolako mukutambulira awamu mu butabi buli omu okukomerera obulamu bwe afune embeera esaanidde ebitone Katonda by'entima. Amen. Ebigambo mubiwulidde ebya kitaffe mu Katonda agambye ensi yaffe yalumbibwa ekizikiza. Ekizikiza ekyo ekinaakijjawo kyekitangaala era ng'ekitangaala ekyo kyatusindikibwa Mukama Katonda oyo Guluddene Namugereka Nantalemwa. Kale ebigambo bwe bityo nti ffe bannansi naffe tulina okunoonya ekitangaala. Tetuyinza kuleka bulesi kubeera mu guzikiza lubeerera wala tulina okunoonya ekitangaala wa gye kiri ne tukyeyuna ekitangaala ekyo kijje tutuusa ewa Mukama Katonda kituggyeko ekikolobero ky'ekibi ekyazinda ensi yaffe. Ebigambo byebyo Mukama Katonda asaba bankuumire tujja kuba tuddamu tugambe ebigambo mweraba.